residents and voters of Kawempe North constituency and Ugandans that you should come up and fight for democracy. We are calling upon members of NUP to be security conscious. They are looking for us. They want to deter us from protecting our vote. They think that they can win this election, in spite of the fact that in the last election, 2021, they only managed to get 60,000 votes against our client, our candidate who got over 40,000 votes. And another independent who was a Nupulini got 7,000 votes. But when you consider the wrongs they have committed, they think that they have gained popularity. Sincerely, they are wrong. They are fronting Nambi. I think they believe that Nambi is a miracle worker. I don't think it can be. And Nambi is determined to walk along blood of our brothers and sisters and assume the parliamentary seat of Kawempe North constituency. It is regrettable. Shame upon you, General Museveni. Shame upon you, the members of security organs who are determined not to serve the nation but rather to serve the dictator. I'm calling upon residents of Kawempe and Ugandans generally, come up and protect democracy and human rights and rule of law in this nation. It is unbelievable that the Electoral Commission is silent when we are being handled in this manner. My motor vehicle was confiscated yesterday by police. My phones and those of my aides were confiscated yesterday, and they are doing nothing. We have gone to police, but they are only giving us lip service. They are not ready to respond to our complaints. It is regrettable indeed. I thank you. Further information that there is another group in the Chebando Central Zone and the house of Bida Sam Mugalu, where they are taking ballot papers. We appreciate the vigilance of Ugandans, especially in the Kawempe North constituency, who are giving us information every time they get to know about these wrongdoings. We encourage you to continue offering us that information. We shall not hesitate to let the world know about it. Basebo ne banyaba abalungi twongedde era okutegeezebwako nti waliwo n'ebifo ebirala gye bali mu kukola ebikolwa byebimu eby'okutiikinga bu ballot papers. So nno bwe twali mu Electoral Commission wano juice twababuuza wa ballot papers ababbi b'obululu gye bazijja n'ate tebatubuuliranga amatama ntengo. Kakati tumanyisibwako ebifo bingi gye batiikingira. SG waliwo n'ewalala gye mpulidde batutegeezezza nti ku Summit View Ekololo bwe bamaze okulaba nga wano abantu b'omu Kawempe North balaba nnyo amaaso moogi ne basalawo batandule ebigere bagende eyo ewalala ku Summit View nayo batiikinga, n'ewalala bayitayo Chebando Central Zone. Waliwo amaka g'omwami omu bamuyita Bidda Sam Mugalu bali mu kutiikinga. Bannansi tubeebaza olw'okubanga mutuwa amawulire. Amawulire ago gajja kutuyamba nnyo, ate buli bwe munaagatuwa tetujja kulekeraawo kubeera nga tugabuulirako abantu b'ensi. Ekirala ab'ebyokwerinda tusaba obbategeezaako, naddala poliisi. Bwe tuleeta amawulire gye muli ne mutafaayo kukola birina kukolebwa, tujja kukunga bannansi babeere nga be batuyamba, kubanga be bakama bammwe. Bwe muba mulemereddwa okukola omulimu gwammwe, bakama bammwe era basobola nabo okwekolera. Kale watya singa twasoose ne tukunga bannakawempe North ne tugenda nabo mu maka ago gye batiikinga obululu, oba oliawo byali badde byanjawuloko, naye twalowoozezza nti tubeere bantu balamu, tugende mpola mpola twogere ne bannaffe.
bwe tusanze ebikyamu ne tubitegeeza poliisi ate esazeewo okufuuka kyesirikidde. Tubategeeza nti mwalifuddeyo ensonga zino ne mubeera nga mwabasaale ku kukuuma emirembe, ku kukuuma demokrasiya. Naye bwe munaagaana nga tuyita bannansi nga babyekolerako. Amawulire, erinnya lyange nze Aloysius Buyondo nga nkwasaganya nsonga za National Unity Platform mu luka kwaffe gw'Ekomamboga. Kunya amawulire ku makya mu kifo kya Kanyanya Komamboga okulinaana faamu, kifo bakiyita ku faamu, waliwo kyaki y'abalokole. Abakulembeze nga muli ne mmotoka z'aba RDCs bakedde ku makya kuyingiza ebintu byetususpectinze okubeera nti bululu mu kyaki eyo, era baggaddewo ne tulaba abantu nga bali omwo beetooloola balina bye bakola. Tetubagadde kukonfrontinga olwa security yaffe olw'ensonga ebadde entono. Ekyokubiri, nfunye information mu kifo kya Komamboga Central Zone ewa Digida waliwo ebigenda mu maaso. Ekyokusatu, ku PDM office essaawa zino bavuga abakyalo okubajja mu Busonda babakuŋŋaanyiza awo, bakozeseza PDM okuba nti as a mobilization tool bagulirira abantu babawa obusente, abakyala bonna babakuŋŋaanya. Essaawa zino piki zikola zisomba abantu. Tulabula bannakomamboga nti teweeteeka mu muzannyo guno kubanga tukulaba, era bannakawempe ne bannayuganda bajja kukolako nga bwe kyetaagisibwa. Twetaaga akalulu kano kabeere free and fair, tetwetaagamu muzannyo gwonna. Bannayuganda abakoowu, twagala ebintu ebiri transparent, buli kimu kitambule. Tulabula Electoral Commission ne ba RDCs be batusindiseemu nti mwegendereze ebikolwa bimuli mu kukolera mu bifo byaffe mwe tuwangaalira. Tubalaba era buli kimu tukitaddeko eriiso jjoji. I've been monitoring a couple of situations. You see, the regime, because it is fearful, it knows that the Kawempe North by-election is a done deal, it is a win for NUP. You have seen the acts they have been engaged in all this while to show clear fear. Immediately after our candidate got nominated, was brutalized. Meanwhile, the NRM candidate was working with a tractor tinga-tinga in the road with her supporters and so on, which is okay, it's campaign time. We don't begrudge her about that. But the challenge is, as you're letting the others have a field day to campaign, you don't want us to campaign. People have been beaten, people have been brutalized and so on. And you wonder why. We got information about this house where some sinister activities have been happening according to several people within the neighborhood. They told us they kept seeing electoral commission officials go into this house. In particular, the spokesperson of the electoral commission, Julius Mchungu, has been to this house several times. So people thought maybe the electoral commission hired that house for its activities for the by-election and so on. So people told us, anyway, you go and check and be sure, because they normally see cars entering, they come out without number plates and so on. So we said, let's go peacefully to find out what's happening there. If indeed this house belongs to the electoral commission for this period, we would find out and know with our candidate, and that would be fine. But as soon as we got there, true to it, we found they were plucking number plates from some cars. True to the information we have been getting. Because they have been plucking off some, then they change and put others to disguise, then others would move out without number plates to go and do whatever confusion they were involved in. What we learned is that inside this house, they were taking ballot papers. In trying to engage to establish who owns this house, who is in charge here, and so on. These people did not even want to listen to that. Some were in UPDF uniform, others were in plain clothes, pulled out guns, and they began to fire in the air. Said, anyway, let's take this place and go to police. Because initially we went thinking, just engage, maybe it could even be a false alarm. False alarm. Said, let's go and tell police about the situation. As we left, they began to, the same guys, some in UPDF uniform, others in plain clothes holding guns. They got rocks and hit our cars, broke some of the windscreens and all of that. Beat up people. Our SG was beaten up. The journalist called Stephen Kiwika, who belongs to NTV, was beaten up so badly, and his camera was taken away. He said, but if what you're doing here does not break the law, why are you beating up a journalist? Why are you taking his camera? Clear criminality. We know that this vote rigging is being orchestrated by Nabanja herself. She's the one planning all of this, and by the way, she's a resident of Kawempe. She has been trying to do reverse psychology, saying some of our leaders, Honorable Namuga,
Honorable Mwanga Kivumbi, that they're involved in ballot critiquing and so on, to play reverse psychology, because Nabanja knows that's what she's commandeering, that's what is happening within their camp. But good enough, we have fallen in their black. We have landed on it to swat it. When we went to police, we met the DPC of Kawempe, Mr. Mwonge. He welcomed us nicely and so on. But Mr. Mwonge did not attend to our matter. We said, can we go with police so that you see the crime scene? Because what has happened there is criminality. Said, okay, let's see, maybe record statements first. Said, okay, can we record the statements? An hour elapsed. They didn't want to attend to us. Even the OCC had said, can we record statements? Now wait for the DPC. The DPC had run away. We tried to look for him, we could not get him. Clearly showing that maybe DPC Mr. Mwonge, even though he received us nicely, he knew about what was happening. That's why he didn't want to move quickly. We want to call upon the Electoral Commission to come clean on these happenings. Because your official, the EC spokesperson, Julius Mchungusi, has been seen severally by neighbors within that area going to this house. Does this house belong to the Electoral Commission? Did the EC hire it? And for what activities? And if so, why did they not want to explain to us so that we know what's happening there? Given that this is the candidate whom our party has fronted, what are you hiding exactly? We hope that the Electoral Commission will come clean on these matters. But for us, we are emboldened because the win of Kawempe North is in our hands. We're encouraging people, wake up early, go and cast your vote, protect your vote. Because the rigging plans that they had, we have managed to expose them and thwart them. Very important is that we have established where these people are planning to do rigging or where they started to do their rigging from. And once you get to do that, we are hoping that the Electoral Commission and police will play their part. But if they don't, we have gotten surveillance. The people of Kawempe North are going to surveil those places, monitor and follow whichever cars will be moving from there, going where, so that they protect their vote. Basebo ne banyabo bino bimulabe bigenda maaso fe yongedde okutukakasa nti akalulu ke Kawempe North kafu dola mu ntandikwa kandidate waffe nga bakamunominatinga bamukwata ne bamukuba ne bamusiba mu kaawo ate ng'owa NRM mwamulaba nga ayitaletingatinga mu luguudo tractor naki n'abantu nga tewali lwaki nga batidde bazze bakuba abantu baffe ne batulugunya abalala nga bwe muzze mu biraba bannamawulire ne bakubibwa byonna byonna ebintu bino nga biraga nti batidde kubanga bamanyi buwanguzi bwaffe era amawulire gano bwe twagafuna nnyumba eno eri mu Nammeeri nti waliwo ekikyamu ekikolebwayo ekyekuusa kalulu emmotoka ziyingira zifuluma tezirina namba plate ezimu namba plate nga bazikyusiza n'ebirala abantu bayingira bangi bodaboda buli kanaku era mu kufuna information eyo tugamba katugende tukakase information eyinza n'okuba nga nkyamu waba ofuna amawulire bwe gatyo kiba kikulu tugenda okukakasa tugendayo ekandidate waffe naye bwe tutuuseeyo ekikakasiza nti amawulire ge twafunye matuufu tusanze era bali mu kukuula namba plates ku mamotoka agamu era ne batwekanga tugamba naye kiki ekigenda mu maaso wano oba tulina bye tuzze tuwulira kigenda mu maaso wano ani abayise tuga tituzze kulwana wano oba tewali kyamu kigenda mu maaso nimutubuulire tubuuza ani nnyini wano era ki ekigenda mu maaso nga mulimu abasirikale abamu aba UPDF nabadde uniform abasinga naye nga bali mu leeyaga yaaya gali awo okutandika okukola effujjo nga n'agayayi kano galina amamundu ne gakotinga ne gakuba amasasi mu bbanga ne gatandika okukuba amayinja kwegamba ekiraga nti kyebabadde bakola mu kitundu kino kya bumenyi bw'amateeka era nga bagezaako okubba akalulu nga batiikinga guno nno omusango nze nkutikka Nabbanja yali mu komandinga okugezaako okubba akalulu ke Kawempe North naye Nabbanja ne banno tukuguddemu naye tugenda bakkiriza kubba akalulu k'abantu ba Kawempe North. Nabbanja zaagamba nti kaakati aba NUP twawulidde tutandise okutiikinga obululu n'agamba nti ombaka Namugga ombaka Mwanga Kivumbi ntisimanya balina ekyo batiikingirwa obululu akola reverse psychology kubanga amanyi kye bali mu kukola Nabbanja kyali mu kukola ne banne so ng'agezaako okukozesa reverse psychology okubuzaabuza bannansi Nabbanja ne banno tubaguddemu era nga tugenda kukkiriza kubba buwanguzi bwa bannayuganda ng'abagunjufu kozi bwe tusanze embeera eno kubanga mu kugenda twalabye tekyetaaga nakuteekawo mbeera yonna nti oba tugenze n'apoliisi ab'enjawulo naki
tujjako security gye tubeera nayo yes nga tugenze tuwayemuko n'abantu bano nga tuyinza n'okusanga nga molege batuwadde nga si matuufu naye olw'embeera gye tusanzeeyo nebakuba abantu betugenze nabo esigi ne bamukuba wali omunamaliro wa NTV Steven Kibwika bamukubye ku musajja wattu ne kamera ye ne bagiwamba ne bagitwala tubabuuza mufaaki mumba kimukola tekimenya amateeka ne bakuba amasasi mu bbanga nakitugamba ene katuveewo wano tugende ku poliisi tukitegeezeeko nti wano wetwazze nga tulowooza oba obaoliawo tewalira kyamu kigenda mu maaso oba okubabuuza ki ekigenda mu maaso wano ate bakoze fudde ekikakasa nti babadde bakola bimenya amateeka mu kuvaawo abantu bano bennyini aba UPDF bali mu uniform za UPDF n'abali mule abakutte amamundu ne bakwata aganya ne batandika okuba amamotoka gaffe ez'emmotoka ezimu ndabirwamu bazaasiza nate bwe tutuuse ku poliisi DPC owa Kawempe ayitibwa Mwami Muwonge atwaniriza bulungi n'atuwuliriza naye ate ensonga zaffe taziwadde budde ntugamba naye lwaki tetugenda ne poliisi mulabe ekibadde wali kubanga obumenyi bw'amateeka bubaddewo wali bali mu kugezaako kutikinga bululu n'amapuleti bazikyusa bakubya abantu naki tugende ne poliisi mulabe nammwe ekiri awo okulayo musiini era tugenda temufaayo ne mukole statement tugamba kale tuzikole naye ne beetooloola essaawa neeyita ne tulaba nti bano nno nabo bayinza okuba bali mu tubuzaabuza eri bwe bamaliza bali mu kukola ne statement tubaga nti kale statement tuziwandiike ne OCCID naye nga bonna bali mu tubuzaabuza tugamba katuveewo wano kubanga abapoliisi nabo kifo ky'okutuyamba ate balinga abakolagana ne bali DPC Mwami Muwonge newankubadde otwaniriza bulungi naye engeri gy'otafudde ku nsonga yaffe obadde nga alaga nti ebintu bino obimanyiiko olinga protecting abali Electoral Commission tugikubira omulanga twagala otegeera oli mukyaji ensonga zino kubanga n'obumu ku bubaka bwe tufunye ennyumba eno eri mu Nameeri Electoral Commission officials abamu babadde bagendayo ng'abantu babalaba nga bagendayo fact omu ku gwe boogeddeko baga nti yagendayo kwawo bamuyita mucunguzi Julius spokesperson wa Electoral Commission akati twagala okutegeera Electoral Commission Mwami Julius Mucunguzi eno ennyumba gye tugenze ne bakuba amasasi mu bbanga ne bakuba abantu naki ne tulaba bakolayo byamenyi bw'amateeka wagendayo okukola ki ennyumba eno Electoral Commission yegivunaanyizibwako ye Electoral Commission nga yegivunaanyizibwako lwaki candidate aba tasobola kubuuza kyekigenda mu maaso ne batugamba nti wano Electoral Commission yapangisaawo era bakolerawo mirimu gya Electoral Commission ne tutegeera ekyo tekyalibaddemu nabuzibu naye tusanze agayaaye gamukwata mundu kwegamba nga gakuuma abo abali mu kumenya amateeka abali mugezaawo okutikinga obululu munda mu nnyumba kuba tusobodde kuyingirayo twagala okowoola abantu ba Kawempe North sookera ddala muddemu amaanyi kubanga bino ebikolwa byonna biraga nti obuwanguzi buli ku saidi yaffe buli ngeri yonna tukeere olunaku olw'enkya tubeere babuufu kuba bano ababbi tubaguddemu babadde basuubira nti bajja tikingira obululu tubaguddemu Nabbanja ne banne tukeere tulonde mu mwaka luluka tubeere n'empisa naye tuleme kukkiriza bano abayaaye okubba obuwanguzi butano naye twagala okulaba nasubire Electoral Commission egenda kuvaayo ekinyonyole eno ennyumba yagipangisa kubanga babadde bagenda spokesperson wa Electoral Commission abadde agendayo mu nnyumba eno era nga baneiba mu kitundu omwo kubanga oyita mu mayumba mangi okutuuka mu nnyumba eno era nga abantu babalaba bo nga balowooza obaoliawo Electoral Commission awo yapangisaawo oba materials wezigenda okuva nga tebamanyi naye baneiba ne batugamba ati owaayi mukyekinge mwe muli mu kalulu mwina ne candidate kwekugendayo twagala answers naye baleme kulowooza nti obuwanguzi bwaffe banaabuka